Whitney has bilateral cataracts, and according to the doctor, it's a congenital cataract. And she lives in Wakiso, here in Uganda, with her mother and two siblings. Whitney has challenges in her daily life because as a child, she goes to school, but she's unable to see on the blackboard, neither in the book. This is hurting. When the family heard about the surgery for Whitney, of course, they raised the concern of money to pay the hospital. They don't have this money to pay for the surgery. Neither do they have money for transport from the village to the hospital. You are discriminated in the community. Mugamba ogamba ko ku teacher, mugamba ko teacher n'abakuba. Kale nange era nga kisigala kinnuma era nga ngenda ku ssomero nga ngamba ku teacher. Bw'olaba abamukuba, muyambe balemenga kukola kimukuba. Nange kyampisanga bubi ate era naye nga kyakaaba nga laba naye kimuyisizza bubi. And disability here in the community, sometimes they think it's witchcraft. Others think it's a curse from God. Era obulamu bwe bulina kuba buzibu. Bulina kuba buzibu kuba nze kakati tulegeza nga siriimu nga muwala akuze oba omulekera ani. Era buzibu bunene nnyo era nange ekyo kindowoozesa nnyo tisinga omwana bw'anaaba akuze ng'ali bwati anaabeera atya. Era kyensaba Mukama okuva ettanga omwana nga alwadde amaaso. Funa busobozi bumujjanjaba maaso kuwona kuba abonaabona ne bw'olaba akoze bw'atyo maaso ge gamukozezza. Ne bwe ngenda ku church ne bwe mba ngenda kwebaka.